agambe kizibu kya Uganda bwe bakulembeze abalemera mu buyinza 37 years later tagala kuva mu buyinza so twagala okutereza ekyo twagala okusaba kye bayita servant leadership ngera bo kirabo tukiina mu national unity platform the president si Katonda servant w'abantu nti serugula mukulembeze si mufuzi era asabinga bantu abantu ba bulijjo be bannanyini nsi bwe batulonda ne batuwa ekitiibwa ekyo tubakulembere so twagala omukulembeze ng'atya okunyiiza abantu twagala omukulembeze nga buli bukulembeze bwaffe buli kye tukola twagala kisanyusa abantu basobole okuddamu okutwesiga ate twagala buli mukulembeze ng'alina okukonvinsinga abantu ngera obuyinza buli mu bantu twagala okuzaawo enfuga eya demokrasi yannamaddala ng'abantu kye basalawo kyekibeera ekyo twagala okuzaawo enfuga ey'amateeka nga buli omu yenkanankana ne munne wansi w'amateeka oba oli mudukavu oba oli mweru oba oli munene oba oli mutono oba oli mugago oba oli mwavu oba oli wa kabira ki oba oli wa ggwanga ki oba oli wa ddiini ki nga mwena mwena mwenkanankana nga amateeka gabakuuma kyekimu ng'ate gabasavinga kyekimu nga tewali agenda kujja kusenda muntu ku ttaka lye kubanga yajja agamba ndi kubirono so twagala ekyo kijjawo finally twagala n'okuzaawo respect for human rights. Police eno engeri gyeyisamu kirina okukyukamu nga tusobola kujja nga bwe bakola ne bawamba abantu ne babatocyalinga n'otocyalinga kakwenza n'omusalasala n'ogenda scot free ne bakwata abakyala ne babarepinga nga babarepinga be basirikale abali mu uniform y'eggwanga ono omusajja ono omwogezi w'amagye najja ku TV nayogera ebitategereka abo singa ze president kati yaba alina kubeera mukomera anyonyole lwaki aswaza amagye anyway bingi nnyo bitwagala okutuukako naye tujja bitukako nga tuli ffenna guno omulimu agamba sigwa kyagulanyi nga nze no sigwa nambeshe sigwa rubongoya sigwa mweru sigwa manjeri sigwa serugula gwaffe ffenna naawe munaffe ali eyo tukola kye tusobola tujja wano ku radio kubyogera naye tumanyi nti naawe otuuka ku bantu bangi naawe yongerayo meseji eno etuuke ku buli muntu yenna mu nnimiro gyali etuuke ku buli wa border stage etuuke mu nnimiro etuuke mu ghetto etuuke buli wamu paka nga tukoze ekyo tujja kusobola okwempowaringa abantu bonna bonna maliriza nga bagamba nti ne bannaffe abo bwe bakozesa otunyigiriza abasirikale n'abapoliisi munange bali kusaidia ffe era bangi nnyo ne bwe babatusibyeyo bajja ne bagamba naye abantu mubagambe bayimuke omulundi gumu tulinze abantu bayimuke omulundi gumu naffe tubeegateko banyigirizibwa batemulwa basosolebwa mu promotion mu deployment one day n'abo abasirikale bagenda twegatako era lwe lunaku lwa Museveni olugenda okusembayo.